njagala kutegeeza eggwanga nti oluvannyuma lw'okwebuuza ku bukulembeze bw'ebibiina 6 ebiri mu palamenti mu bannampala baabyo, oludda oluvuganya mu palamenti lusazeewo terujja kwetaba mikolo gya leero e Kololo, nga pulezidenti ayogera eri eggwanga ku nsonga eziriwo era nga bw'aziraba. Ekisooka nga bw'aziraba ne bwe ziriwo tumanyi byalowooza ate nga bikyamu. N'olwekyo olw'okulemererwa okubaako kyakola mu nsonga ezitawaanya bannayuganda mu byenfuna n'ebbeeyi y'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo, tusazeewo situgenda kumuwerekera ku nyumya mboozi eyo ey'obulimba. Tugimulekere aginyumye yekka ne kokasi ya NRM bwe bakkaanya ku nsonga eyo. Ekyokubiri, okulaga obutali bumativu bwaffe n'enkola ye nga General Museveni okuyingirira Parliament, okuyingirira ekitongole ekiramuzi, era okukiyingirira okwo tumanyi bulungi nnyo kyekivuddeko babaka bannaffe Honorable Ssewanyana ne Honorable Ssegirinya mu kiseera kino abagenda okuweza emyezi 8 nga bali mu nkomyo, so nga beeyimirirwa kooti ne bakkiriza beeyimirirwe, naye olw'okuba Mwai Museveni ebbanga lyonna abadde atisatisa ekitongole ekiramuzi, ababaka bano bakyali mu nkomyo era nga situlaba mu bwangu ddala bagenda kuva mu nkomyo. Ng'akabonero akamulaga nsi tukkanya na nkola ye, tagenda tulabako, yeetaaye n'abantu be bakkaanya nabo, ffe nga situliyo lwajja okutegeera nti weetuli, era tulowooza nti obutabeerawo bwaffe bwe bujja mutegeeza nti weetuli, tulina ebirowoozo, tulina bye tukkirizaamu era situkkanya na nkola ye, enkola ye ku byenfuna n'enkola ye kuyingirira ekitongole ekiramuzi. Okugaana okgenda e Kololo olwayo tukitegeeza nti tulina olutalo ne palamenti, tulina olutalo na palamenti, tulina obutakkanya bwaffe ne Mwami Museveni. Ku lunaku lwa 14 tujja kugenda okwetaba mu kusoma embalirira, kubanga ffe twagisunsula ne tugiyisa, n'ekyo tujja kubeerayo e Kololo. Naye bino tubimulekedde kubanga tuli bamativu nti tebina kyamuzi kyebigenda kugatta ku mbeera y'Abannayuganda abanoonya obwetaavu okuva eri gavumenti n'omukulembeze w'eggwanga ne ttiimu ye abeebakidde ku mulimu gwabwe.